Kwemuli nange kwendi siŋŋaaniddwawo. Omanyi mbaawo ng'ekibuga ekikuuma empindi, okwesogolera kulungi n'okomba engalo, ate enju ey'omu nnungi okuba ennoga akalanga. Mikwano gyaffe yonna gye muwangaalira, gye musinziira, nsanyuse maaso ebisiga ebisamba ndege okuba nga ddala wamma muzze okuneeyungako wano ate ku kyoto ky'okumanya wano wokka omukutu guno olulasangeye, era oluusi tuguyita Munnabusiro mukutu guno kubanga gwe gw'omusomesa wammwe Munnabusiro, era wano nze wensinziira okukuba emuwa neziboggola wamma. Ate ebintu byonna byonna ne bigenda akalannamo, ettooke ekkulu ke ligenda n'omumizi. Muliyo mutya abange? Kansubire nti nno muli bulungi, mpozzi abafunyeemukko ku bizibu ebitali bimu. Mu butuufu mbasaasiddeko, era tusaba Namugereka ayambe akonereko n'okukondekera ebyosi n'ebyoyerezi ebiri mu nsi muno, kubanga munnange bijja bwe bityo nga biteekerana. Ebizibu munyo gwa nsi, buli mulya mmere gw'abeera ayolekedde okunuunako olw'okuba nti aba yagoba mu sseŋŋendo eno nabulamu. Naye tubikwase Namugereka. Bw'obanga gwe mulundi gwo ogusookera ddala okutweyungako, sooka osubscribinge, ate era tuyambe okole ekintu kino, ogabaneko ne bannaffe ku mukutu guno, kye bayita okusharinga. Sharingako ne bannaffe nabo bajje ate batwegatteko wano, nabo babeeko engeri gye bafunamu. Omanyi baana ba Nsirwe tebaggwa migenekero, ate nkimanyi bulungi nti baana ba Biketege be baliira, baana ba Biketege be bataggwa ku njaliiro. Naye wano we mujjawo mulina kutuulira ddala lukukuza mbugo, akasimula nsuwa kennyini ne mukafaananyako oli alinda manjaaya. Saagala kudda eno kutagatta okufaananako Nanjwenge oba Ludinku. Mutereere butereezi okufaananako Mututuli ku mpina, oba mutereereke, mutereere ate mufaananeko wamma olugenzi olutereera ku lusereseeto. Kale kikonde kikuba ali kumpi, nange nzize mbyogere. Bagamba eyali akirabye akyogere, enkuba tejjuza kamoome. Naye nga lwaki sibabuulira, waliwo omukyala wano bamuyita Kandabe, erinnya lye ye Nambi Olivia Nakkobe. Nambi Olivia Nakkobe, Nambi Olivia Nakkobe Namugabi, yeddira Nkerebwe, abeera muzzukulu wa Kidimbo e Budimbo eri mu ssaza lya Beene ery'e Ssingo. Nambi Olivia Namugabi Nakkobe yabuuzizza ekibuuzo kino kigamba, musomesa, tusaba otusomeseeko ku kuzza omuzigo. Okuzza omuzigo, kakati okuzza omuzigo guno mukolo kituufu kuva dda nga gwetegerezebwa era nga gukolebwa mu buwangwa obwa Buganda. Naye omuzigo ogwo gwogerwako abantu gwe beebuuza, bagamba ate kuzza omuzigo ate babuuza batya? Kwegamba ne kiba bulungutanya nnyo mu birowoozo. Omuzigo ogwo oguba gwogerwako gwegwo munnange oguba gwakozesebwa mu kufumbirira omugole, guli ssenga gwe yaleetanga, ssenga gwe yaleetanga. Kakati omuzigo ogwo gwabeeranga gwa muzizo nnyo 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 nnyo, era nga bagutya nga bagwegendereza okubasala, nga gubasala. Kale singa baba nga waliwo ebitagenze bulungi oba nga bagusobezza mu ngeri ezitali zimu. Kakati ekyo kye kyakuumanga abagole okubanga beekomako n'okuba n'obwetangize obutatambulanga kusala batta batyo ebweru. Abagole kyabayambanga, ntegeeza okwenda. Oyinza okuba nga obadde tontegedde kunzi, kankakugambe nneme kukaleka nga keeziza engeri y'amagonyagonya, nkireke mundeku eŋŋunda obeere nga tokitegedde. Kaakati eyo embeera yabangawo. Kale Ensonga eyo ey'omuzigo eyakolanga akakomera wakati w'abaana abagole ate ne bazadde baabwe, era tewaabeeranga kukyaliragana wakati w'enjuyi zombi ez'abazadde nga omuzigo tegunnaba kuzzibwa eri omugole gye yava munnange eri gye baamuggya. Ekyo ate kye kyokka kyokka ekyabangawo nga ekyokwerinza ekisobola okumalawo oba okuggyawo emizizo gyonna gyonna egyo egireetebwa olw'omuzigo. Kale ky'ova olaba gwabanga gwa kwegendereza, era nga balina okukola ekisoboka kyonna baguzzeeyo eri gye gwava. Ate mu kuguzzaayo kigambibwa nti ne mu kkubo mwennyini gwabanga gusigaddemu, ky'ova olaba baagutyanga. Ate nkugambye nti gusala, gwabanga gusala, gwabanga gusala. Kati omukolo ogumalawo emizizo egyo, omukolo ogwo baaguyitanga okufumba. Okufumba mukolo mulungi nnyo, si gwa sitaani n'akamu, tegulimu sitaani, wabula gwo wabanga tonnaba kugukola oba bwe babanga tebannawa kugukola nga tegunnakolebwa, ekyo kyakuumanga abantu nga bali ku bunkenke oba obwerinde, nga beegendereza nnyo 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 mu buli kintu kyonna kye bakola mu Buganda ey'edda, nga ekigendererwamu ekituufu kwe kunyweza obufumbo. Kaakati nno wano mu mbeera eyo n'omusajja yennyini nga takkirizibwa kusalasatta oba okusalabata mu ngeri ey'abasajja basajjalaata, nti omusajja mbu omusajjalaasi asajjalaata. Kati omuzigo ogwo nga tegunnaba kuzzibwayo, era naye ekyokutuukiriza ekya musajja asajjalaata nakyo yakisibanga ku mpagi. Kati omukolo guno ogw'okufumba gwakolebwanga nga embaga emaze okuggwa ate ng'omugole talina lubuto, kubanga era okumanya nga gusala tebasobola kuguzzaayo ng'omugole alina olubuto. Gukolebwa nga talina lubuto, kubanga mubeeramu okuyiwa omusaayi. Omukolo gwennyini ogukolebwa mubeeramu okuyiwa omusaayi. Kati bw'oyiwa omusaayi mu mbeera eyo ng'ate omugole ali lubuto, ndowooza naawe olaba embeera eyo. Era baawanuzanga nti nga n'olubuto luyinza okuvaamu, nga luyinza okuvaamu. Kati ab'omu maka omuwala gye yava, ab'emikwano n'eŋŋanda beesondanga wamma ne balyoka bakuŋŋaanya ebintu nga enkoko, obutiko, eggobe, embuzi, entula, entungo, enva endiirwa, enkejje, omuzigo n'ebintu ebirala bingi nnyo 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 nnyo. Bwe baamalanga okwetegeka n'ebyo, ng'ate bayitayo muwala waabwe eri gye yagenda ng'akomawo okubinona. Bwe yabeeranga alina olubuto olwo ng'agaana nga takomawo, kuba nkugambye tegukolebwa nga omugole ali lubuto, olwo nga takomawo. Kale baalindanga n'amala okuzaala, kubanga omuzigo ogwo gusala bannange, kyakwegendereza. Baamulindanga n'amala okuzaala olwo n'akomawo. Kyokka ng'omwana we ye tamuleeta, era amulekayo tajja naye, tajja naye, ajja yekka. Mpozzi awerekerwako balamu be babiri, muganda wa bba ne mwannyina wa bba, ako kategeerekese, be bamuwerekerako babiri. Kati omugole yaleetanga akawombo ak'omuzigo ogwamufumbirira ng'ali mu kisenge, nga bakasibye mu lubugo olupya olugulwa bba, era bba yennyini kimukakatako okulugula, yalugula olupya. We yakomangawo nga basitula ebintu ebyo okubitwala omuwala gye yafumbirwa. Ssenga n'omuko nga be bawerekera omuwala ng'ali ne baganda be, bannyina, mpozzi n'ab'emikwano nabo ne bagenda okufumba. Omukolo ogwo nkugambye guyitibwa ogw'okufumba. Kale omugole aleeta ettooke ery'omukolo Libeera ssabike bulungi, liba ddene nga lirabikira ddala bulungi nnyo, lisoobolokofu. Olwo nno era n'alireeta nga alyetisse bulanga. Ettooke eryo nno tuliyita lukulwe, simanyi oba obadde olimanyi. Omugole lyajja yeetisse eryo ku mukolo ogw'okufumba. Kaakati kwe kugamba yalyetikka nga lyesimbye busimbi oba nga liri bukiika ku mutwe. Ekyo kye tuyita okwetikka obulanga. Ettooke eryo n'alyetikka. Ettooke liba ku mutwe ng'ate kuliko n'omukukkwa ogwa sseggwanga. Enjogera omukukkwa ogwa sseggwanga tegeeza sseggwanga y'enkoko nga nnene eyakula n'ewola. Mukukkwa, owulira ekigambo omukukkwa ogwa sseggwanga ow'enkoko nga guli ku ttooke waggulu. Ku ttooke waggulu. Eri waggulu mu kyengabo, jjukira ekyengabo kye kiba kitunudde waggulu. Ekiwagu bw'otunuulira ettooke eryo liriko ebitundu, waliwo ekiyitibwa ekyensubi kye kya wansi eno olukolokomba gye lugwekerera, ate ekyengabo kye kya waggulu eri ekkolokomba eddene gye liva gye basala nga baliggya ku mugogo mu ngeri y'okuyonja. Kaakati ekyo kye kyengabo. Ebiwagu ebyo bitera kuba binene ddala era nga by'amaanyi. Bw'akyetikka yeetikka bulanga ettooke eryo ng'ekyengabo kirabye waggulu, ekyensubi kitunudde wansi. Awo nno ettooke ne baliteekako ne omukukkwa gwa sseggwanga waggulu eri, olwo nno n'alyoka atambula nabyo nga abyetisse. Tebatwala nkoko nkazi. Okutwala enkoko enkazi kirimu amagezi nno, kubanga okutwala enkoko enkazi kuba kunyooma buko. Kuba kunyooma, ngeri ya kunyooma, oba onyoomye nnyinimu. Era ne bw'otwala empanga naye nga kawangawanga, kawangawanga, era nakwo kuba kunyooma nnyinimu nti tasobola kukola mirimu gye nga omusajja bwe yandigikoze. Ndowooza emirimu egyogerwako era oba ogiraba ate era ogitegedde, aba amunyoomye nga bw'atasobola mirimu. Kale baatuukanga awo lwagguloggulo ng'enjuba egolooba. Batuuse ewaka, omwami yatikkulanga omukyala era yamulindiranga mu kisasi mwe yamutikkuliranga, ng'asooka n'amutikkulako enkoko, n'amuggyako enkoko. Omukyala ng'olwo afukamidde n'ettooke awo mu kisasi nga likyali ku mutwe gwe. Kale awo n'alyoka amuggyako n'ettooke, ate abalala ne balyoka nabo babatikkula. Enkata y'omugole gye yeetikkisa ettooke liri lye twogeddeko, eyo yo ezingibwa nnyina w'omugole. Balamu be babeera beetegefu nno okugirwanira basobole okuba nga basibaga omugole aleme kunoba. Awo we waava akalombolombo akakulu ennyo abantu okulwanira enkata, naye bagirwanira mu mukolo guno. Tulabye abantu ku mulembe guno naddala abeefuula nti bayiiyiriza yiiyiriza nnyo, aboogezi abo aboogezi ku mikolo, ne baleeta enkata ne batandika okuzirwanira lwanira awo ku mukolo gw'okwanjula. Eyo ebeera nsobi bakulu. Enkata erwanirwa ku mukolo guno ogw'okuzza omuzigo oba ogw'okufumba mu kaseera ako wano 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 wano. Balamu b'omugole balwanira enkata bwezingire, baagala bagikolereko emikolo bo nga bo bagisibage, naye bamusibage aleme kunoba. Era bagirwanira balabe nga bagifuna. Kaakati nno munnange, aboogezi b'ennaku zino balina engeri ebintu bye bakolaakola, n'owulira ng'owulira ensonyi nga zikutte, n'owulira ng'ofa ekitiibwa kiggwaawo. Enkata eyo nno era tugiyita ennwanirwa. Eyitibwa ennwanirwa singa bakikubuuza nno. Mpozi waliwo bannaffe abagenda okwetaba mu mpaka ez'olulimi Oluganda, engule, engule enaatera, engule 2025 enaatera. Banange mujje mbatendeke, mujje mbasomese abagenda mu ngule musobole okwanukula ebibuuzo, mujje mbateeketeeke ate mugende. Bagamba omusajja alumbwa ogenda okumulumba nga naawe weeteeseteese, naawe weeteeseteese bulungi nnyo. Kale baalwaniranga enkata, baakikolanga na bumalirivu, baakolanga ekintu ekyo n'amaanyi, kubanga ekyo baakikola lwakuba nti omugole baabeeranga bamwagala. Baganda b'omugole nno nabo baafubanga nnyo kubanga balwanira enkata eyo bagizzeeyo ewaabwe. Muganda waabwe si kubanga alogebwa mpozzi n'okufiira mu ddya, naddala singa aba yeesanze nga eddya lye yajjamu bbi oba lirimuuko ebizibuzibu. Munnange abantu bafumbirwa mu maka ag'enjawulo, ate amaka oluusi gabaamu ebintuntu, kale nga bamanyi oba batya nti enkata eyo singa ekolebwako ebintuntu n'agenda n'asanga obuzibu nga tasobola na kuvaayo, kiba kirala nnyo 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 okubeera mu ddya nga bamubonyaabonya. Kale nabo baagirwaniranga nga baagala bagiwangule bagizzeeyo. Kati olutalo olw'enkata lwabangawo nga bibeera bigwo byennyini, kugambye babeera mu kwekuyenga, anti baagirwaniranga ate waakiri n'esensukasensuka n'esigala obulere kubanga luno lwabanga lutalo lwa kulwanira nkata. Bwe baamalanga okutikkula ate okuggyako ebyaleeteddwa ne balamusa, ne babalamusa ne babeebaza ate ne babakulisa nnyo ekkubo. Enkoko n'ettooke omugole yennyini bye yajjanga nabyo nga yeetisse, nga ebyo byo tebisulawo. Ne bwe baatuukanga obudde obw'ettumbi, ettooke eryo ssenga ye yaliwaatanga ng'ali ne muwala we omugole. Abagenyi bano abajjanga okufumba nabo baatonerwanga ebintu bye bazzangayo eri abakadde, anti bagamba kabbo ka muwala kajja kajjudde, kagenda kajjudde, kaddayo kajjudde. Olugero olwo lukwatira ddala awo. Baafumbanga ebintu bye baaleetanga n'abooludda olw'omuwala nabo baabeerangawo era be baasoosootolanga. Ebintu ebimu baabireetanga bifumbe. Olwamalanga okufumba ettooke n'enkoko n'embuzi, ssenga n'omugole biri bye yajjanga bakutte, bye bajjanga beetisse, nga ssenga agenda awali omwami waabwe ng'amusaba nti omwami akatuuso katuuse, nzijule ssebo. Mwami bw'atyo yasuulanga ensimbi mu kibbo n'amuta olwo atandike okujjula. Awo olwo emizira ne giryoka giddako ne givuga, ssenga n'agenda n'abantu be bonna okujjula. Baasookanga kugabula mmere ey'empogola, ndowooza empogola ne bwe kinnyonnyole kitegeerekeka bulungi, ne balyoka bagabula abantu emmere endala eriwo ku kijjulo ekyo. Omukyala asooka n'abega emmere esooka kungulu, olwo n'alyoka abegera omwami emmere ey'omunda, kubanga kirimu amakulu nno kino, kubanga y'ebeera eyokya obulungi, okwo kwe bayita okwegobola. Kati ate emmere eteekebwa ku bbali eno ewozeewoze eyitibwa ebifampewo, bibeera bibego, ebibego ebyo bibeera biwozeewoze biyitibwa ebifampewo. Bwe kiba kimu kiyitibwa ekifampewo, kubanga mwami aba wa kwegendereza. Omuntu tebamuwa lubego lumu, kizira kizira. Bwe baamalanga okulya ekyemisana nga ssenga asiibula, olwo ne bamukwasa ebirabo bye bye banazzaayo eri abakadde abazaala omwana omuwala. Omwo mwe mwabeeranga n'olubugo, mwabeerangamu n'olubugo mwe baafumbirira omugole nga tannajja, nalwo ne baluzzaayo ewa nnyina n'alufugika ku kitooke ekya Nakitembe, kuba Nakitembe kitooke kikazi. Olwo aba afugika buli kibi kyonna ekyandituuse ku muwala we mu bufumbo. Ge makulu agali mu kyo. Lwaki olubugo luno lwe bafumbiriramu omugole baluzzaayo era ne baluwa nnyina w'omugole n'alufugika ku kitooke kya Nakitembe? Alufugika kubanga abeera afugika buli kibi ekyandituuse ku muwala we. Afugika buli kibi oba oli awo kyonna kyonna ekibi ekyandituuse ku muwala we mu ddya gy'aba agenze oba mu bufumbo. Olwo lwe lubugo munnange olwabeerangamu omuzigo ogwo gwennyini nnyini ogwabuukanga amasaŋŋanzira nga batwala omugole mu ddya. Kati omukolo olwo nno guba guwedde, kwekwo kwe bayita okuzza omuzigo ogwetobekamu n'omukolo gwe tuyita okufumba. Naye obulombolombo ndowooza obulabye bungi obwetegerezebwanga. Ensangi zino tebukyetegerezebwa, ensangi zino tebumanyiddwa, ensangi zino babiyita bya sitaani, ensangi zino babiyita bya dda nnyo, mbu ebyo by'emabega, ebyo byali bya dda. N'obuuza oba byali bya dda, ate lwaki amasiga na kaakati mufumba ku asatu? Mbadde ngamba kuva edda n'edda liri era baali bafumba ku asatu. Mmwe mwandireese amasiga 8 ne mugateekako entamu ne mufumba okulaga nti mmwe ebyedda mwabikyawa nnyo. Naye ogwo gwe mukolo ogwo gwe tuyita okuzza omuzigo mu buwangwa, era tugunyonnyoddeko wano mu bujjuvu. Muli nno bagoberezi balungi olw'okuba nti buli lwe tuteekayo emisomo gino mujja ne muwuliriza ne mugoberera. Buli lwe tuteekayo emisomo gino mugabanako ne bannaffe abalala n'abalala bonna bonna. Tusaba omukutu guno mwongere okuguwendulira abantu nga musheyalinga, muguzigirire bannaffe nabo bajje batweyungeko wano, tutambuze olulimi, tusomese abantu, tusomese ensi, abantu bategeere ebyaffe. Balitegeera dda, balimanya dda, balitegeera omukulu, balitegeera era balimanya amakulu agali mu mukutu guno, balimanya baliraba omugaso gwa munnabusiro n'omukutu guno oba oli awo. Bagamba nti ekiri ku mulungi kimanyibwa dda, kale balitegeera dda. Naye abange, lwaki ndejja ntyo ng'enjoga? Ekiwooma kye kifulula obukulu. Ate ndifiira wabuguma, ennyenje ejjira ku kibanyi, kutta enkofu ate nkayanira ejjuba. Bannange, kadde kagaanye, kajuuse, kagamba nti lwaki ozikalaŋŋanya? Oyagala kukambagga ng'embidde empaatirewo oba okusuukirira ng'omwenge omusu? Abange, azinira ku ntujjo afuuyibwa mpaawo ddu. Kakati nange nfaananyeeko entayungwa bw'esesebbuka ng'eva ku mukookoto gw'omuseerere oba ogw'entaseesa nga bannakayaga gisesebudde, olwo ng'enoonya weefuna emirembe w'eneeraalira. Kale sijja kudda mu lujerengu, bannassingo lwe baawoza baali 2000 nti tunaasula mu kiyonjo. N'obabuuza nti mwena munaagyamu? Kandeke okwewujja okufaananako ayita ku nkoolimbo nti tezinsiiga ebikonkono, n'omubuuza nti ggwe bw'olifa oliraala wa? Naye ebitabo byo twawandiika, olulasangeye kinoonyeeko kiba kya 10,000, effumbekero ly'ebisoko bya Ssengule 2022 nakyo nakiwandiika weekiri kiba kya 300,000, olulimi Oluganda n'ebigunjiddwa ku mulembe Omutebi ogwokubiri nakyo kiba kya 300,000, Bassekabaka b'ensi Muwawa nakyo weekiri kiba kya 300,000. Yita ku 0781 599 343 eri +256 781 599 343. Awo tujja kuba butoola. Mweraba.